Okubyagala ate kati guno mulimu naawe mulimu just muzanyo. Kituula ekiseera n'olimba abantu bo okulimba ne kugwawo ne bakukwata. Oba oluusi ne bulaza we kujja n'akulamuza. Kati waliwo we baakwata bulaza we yali mwana oba amuyita nga oba kisenga oba alina nga bw'akola n'amulimba n'amugamba tugende tukikole sijja kuloopa ki ewaka. Yali sitaani iye oba yali amuyita anti omuvuka akikola nga yeesiba ku muwala ng'ayagala kumufuulira ki omukazi n'agamba mutufu nfudde n'atunyumiza ne tumugamba naye oli musiru mugwagwa wandimugambye genda oloope.